Africans, we are poor because we are poor. Eh? Tuliba avu lansonga kumanga tuliba che. Chiswaya zinu, omusaja ni wakuecheda Range Rover. Naganja agala kakade kamu. Kamu nga gusawa gende nchana ujitundua obukade chikumi. Hato ina sento na ujigula. Tosora jikula che. Kakati chechine chiri mo politics, ni wama kwa denti wali ovenyu. Ngomano ya gendo kufuka politician wama nyingi. Ila jia kubani ni kugano kusobozo obu changing. Politics, ila still zote liyama kufuka. Te wali chidara. Kakati sawa zino, sigenda kugiranga atali msajia muivu. So ganti, it's the only last resort. Tuina avenues nyingi tusobolo kuhita moku chusobolamu. Neka. Ni wankubadeli wavayo musoro mutono. Nebo guba wanuwali omunji. Kwangi soki adila wami kutu milali migata wantu. Na koku etuli. Tuli mukawempe yuma Serengeta. Ngabuli jo. Dine onarebo nsuga umaru. Tuli nakugela na evi gambo. Nadala kuchikuwa gana ne midimu. Evi obufuzi. Obwavu. Nadala kusingira damba vubuka miaka jafe. Awatambula mubitundu tundu vienja uro. Mchiraba. Sibi alo sibi buga mchita bidadala nti kusawe zoku macha obutundu wabu center bubera bujuda bavubuka kurudo ne walala asumye dele monitor okoso unaku uwe gulo gulaya de mande kumande yesterday dele monitor abade mwembozi nge gamanti abantu ebitundu chinana mubina kubule chikumi abagende wero kube cheyo bawala naye nga basinga bavubuka kankwe nsubuga kubuze ko rwanda niko kogera ibigambo nsubuga buza abantu musokera dala ya kongera nebaze MS Media kulo kubanga nayo ye waddeyo erabenga at least etumbula edobozi lya nsubuga omaro ate kinsansa kubanga bange nkola na bavubuka so ekyo kubiri yagala namuseko kuba silamu mwenaje muwangalira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ne dohoze nsubuga umaru honorable to be wa member of whatever wa member ya MP wa Kawempe South tuyanze nyo tuyanze ege yabuvude kama bega tubadde mu kwa kugunuka abavubuka ngabadde ku mikuto migata bantu nga ba fubo kugeza kukubanga beka rakasa ne bilala. If your MP has not performed, just go pick the nomination form, vote or contest against him or her or mujayo in the parliament. Mu mawanga gona gona agenja ulu. Problem is single kubeda uya babubu kaputaba na milima. Mkwanga nga kenyo kwe karakasa kubade kustudeng kundi, kubade kukulimidu wa mbabubuka. Kugambi asimidele mtu unakule gula demu mbozi nti abasinga okugende bweru abavubuka bakazi obaba wala ebitundu kinana mbina ku bulichikumi bagenze Saudi Arabia na damu chombo cha Arabu kukola kunonye chikuli ya magare diva njagala tusoka tukubukanya birozo ku nsonga ya politics obwavu n'emirimu mu bavubuka Kawempe jolimu yemu ku constituency za Kampala ate ezirimu abavubuka abangi ne gete nyingi mwe ekisinzo baleta eno mu ewali bano ba sereko mu parliament bwavu butaba na milimu muno onya milimu yatutandikira abo ne yanza nyo akakati ekisokera dala ebikwalagana ne politics obwavu n'omuvubuka ekisokera dala ogambye nti bannayuganda abasinga abagenze bweru baana bawala era kikuzaayo ku kiri ekintu kyonna kugamba ne skilling nti zandibaddenga culture edda omwana omuwala bwe yalinga akuzibwa waliwo bye baamwewazanga okukola kati emboozi ine 84% of Ugandan job seekers in Middle East are women. Balina percentage wano jirogenda maaso njayanoonye percentage eyabawala eyabalenzi eyagenda mbozi yafumirina kubagula so kulwa ofuna olwobudde kyembadde nkulaga nti lwaki ogambye percentage y'abaana abawala yasinga okugenda ebweru naddala mawanga agabawarabu kuba n'okolera ewarabu si kyangu ebintu bizibu baganda baffe bafudde ebiki bikyonna mubiwulira naye kisinza era okuba nti lwaki baana baabwe bakulembedde nakugamba luli nti bwe twalinga tukuzibwa abaana abawala tebawala mpanga miti okiwulira kati waliwo n'ebintu ebirala bingi omuwala tebamuwereranga sente bwe zaabulanga ng'omuwala atuula asibira mu bufumbo okyawulungi era be ebintu bingi bye bataayiga
ngatefa abalinstwa biga nengata abawala abalinga batusinga amagezi estegera eranga basobola nokuya chovala lina kugala mu skilling program yange nsinga kwagala bana abawala njagala kumenya wo kiri ekyo mwala talina kukola kino nti omwala ayinzo kwate kubona awalampo mutugwa musinyalaze mwala nazimba apo ya kabina kinachi so ye mku nsonga lacho labanga baganda afa abala basinzo genda wa mawanga gwe bwala bweyo atenga na akasente ke bakolera nga kasente katono nnyo kubanga government ya follow kuba nti ejude nguzi tetu negotiating la minimum wage omwana avabu viwano ye kasta awulira nti chi Uganda kiganye ngabo tetero okwogera opportunity bwejja bela desperate taina na negotiating powers ku byanfuna alinya bulinyi nga akola ki nga agenda nga babona abonereyo so nsonga lache basinzo okola ki okutambula okugenda naye tudde wali ku bwavu politics njaga nyo tuogere ku bwavu ne politics nti mubavubuka itsokera dala akantu alo mukisaguno okunyonyola baganda bange banagete eyo mukitandikira dala ngombo yo bwavu tujiyimbye banga dene tujiyimba tegena kugwao neche nga sina kuogera bintu byala binanjaga soka kuba wa magezi ti basoke bakozese available opportunities omuntu yenna walogo na dem preza radio omuzadde omu yawandise ebbaluwa ku radio nga agamba nti mutabani wange ansobedde ayagala yeebuuza bamuwa magezi omwana wange politician mulungi yagraduatinga dda amaze emyaka mingi nnyo tafunanga mulimu naye ekinnuma buli kaseera abeera mu bwekukungo bwa politics bwe bamusiba nze mukola ki kati basooke ba making sure bw'oba olinakyo ekiruubirirwa mu bulamu obaako n'ekirala ky'otandikawo kitegeera bulungi abavubuka basooke bayiga okubanga bakola ki nga bekola twagala bagambe nga bugambi nti tuve eno nga abagulu b'eddalu nti nze wenyimiriddo ogamba nti njaa kwesimbawo nga member of parliament ate nga ndi muvubuka ye siri mugagga nnyo naye at least ate era si nze mwava akola ki asimbayo waakirimba n'akantu kensobola otandikira katonotono kuba kirungi omuntu okuba ng'osobola okuinspiringa abantu ng'olina by'obalaga siga abuga nti gundi atuinspiringa naye nga tolina ky'olaga muntu gwayimirira kukola ki amagezi gembawa njagala nnyo at least babeere nga beekwasakwasa obuntu bw'enjawulo juzi nayogera ku kusiika chapati era abantu bangi nyo baddenga bansekerera mikwano gyabwe bansekerera nga nti siika chapati okimanyi nti nze nasuulawo kona omulimu gw'okukola mu masannyalaze naye nga lwaki kugamba ebyo byonna byonna nga kukola okitegeera kubeera nti sikoze eki neetandikako naye omulimu ngusuulawo ntya omulimu ogwo nagugula 300 gwali mu kitongole kya musannyalaze bino ebiri outsourced ebikolera bumeme kakati yes nagugula 300 kati wengule 300 nga mukwano gwange mbaidde mbifuna ngera bwomanyi bifuna tuli ba engineer abakola domestic wiring naye kati mulimu gyesibaamu ngeri obumeme emirimu gijjanyo nanga gyawo ntuyite wano tukole ki tufune naye mulimu mala okugula 300 ntuukayo bwe mala okutuukayo nakola ennaku nga 3 ne batugamba nti okujjako omuntu okumudisconnectinga bakuwa siringi 8 ate okumuzzaako bakuwa 10 kyokka nga bakujja wano ewaffe we tumanyi mu Kawempe South ne bakasuka tugeze ng'ematugga kyokka okozesa transport wuwo naye ng'olunaku okudisconnectinga abantu nga 10 si kyangu kakati kyatuuka ekiseera kino kyonna nkikunyumiza story wakati wo employment y'omuvubuka ne politics n'obwavu kakati munnaye bwe bamala okundiplayinga ennaku nga 3 ngenda okukompeyaringamu wakati w'ebyenfuna byange sente zenkola nga nyingisa ku mulimu gwe naguza 300 nga engeri yokka ey'okuzifuna mbeere happe nga bannange nakubeera corrupt okitegeera webisale wali tewaliwo nnyo ono yaka nga tukolera ku analog amasannyalaze kati ng'ogenda mu mita y'omuntu ne bw'obanga omubanja 200 ng'omugatukubanja 200 ng'omudisconnecti ali mu mita kakati enkya bw'oddayo nga yezizzaako ng'osuula solido ye ng'omukyagi nga zwagala oba 200 oba 3 bantwala nga bwebimanyi kakati nnonze kyankwasa ennaku era nnaku mu nnaku 3 nakubira supervisor ne mugaa sigenda kudda ku mulimu naye naguza 200 tonna bazijjayo yes ne ngenda mudala gwange ogwa chapati kubanga namugamba nti omanyi muganda wange nze gye navudde eri manyidde okukolera abantu bange ne bampa sente ne batekayo ka thank you ate nga bansasudde naye nze okugenda okusunya mu Uganda mujjeko amasanyalaze ge nga manyi nti kuba nange nina okusurviving mujjeko ngende nga akaaba okitegeera bulungi kyannema okukola kwe kusalawo ne ngamba ng'omuvubuka eyeekolera ka ngende waakiri nti nkube chapati okusinga okubeera nga mbeerawo nga ndeze engalo mbuninda kujoyininga ki politics so ambadde ngezaako okulaga bavubuka ti nga tunaba kutandika kujoyininga nnyo politics nakinakikwesolewo gwannagamba tusoke twekolere okitegeera bulungi kakati ensonga endalaera ku muvubuka n'ebyobufuzi n'okukola waliwo omukwano gwange yambuuzizza era ekizibu kyotera okumbuuza nti naye esente ogenda kuzijjawa ezigenda okukola ki
okwesi mbao. Nene mga nti mga nda angekati omanyisa awazi nontiyo. Kusisa kati wentu use. Nebi nti wenabiyo nabiyo nkozeko. Mpuli danga neta agoku dako kulevechi. Endala kubanga ebintu byobulambya kubala bubaziro we mbamba de nkuba chapati myaka ebiri saga ate kubedanga nkuba chi chapati echo kubiri tulinze ebanga dene nga tusubira twasoma ntugina afuna yo kubintu ebinene kitegeya ne ebintu biganye so ninga nti akakati mukasera kano ke kasera ngende ko ku step yachi eyo kubiri naye nga kyenino kokola kukwata bavubuka banange bwe tulemeddwa okufuna emirimu gye tusubira okufuna bwe tulemeddwa kugamba bwe tulemeddwa mu bwavu ninga nti nange kanyingire chi kanyengele politics kati ya wala lo yingida politics kubanga abamba gamanti politics now ye option ya faba vubuka vukubuze nunga kati jatamba ni muna vya vufuzo una government ene koze chimara esu ubanga te kuliyeti nga mirimu kufena wali mu Uganda but esu kuliyeti nga opportunity kwea solo kweta adikawo kakati government ene tena kola chimara lwansongemu esoka government ye inokso ko kulidinga okubanga creating employment opportunities eri abantu bonna akira babulunyi ne government ya soko kola yakola kebayita privatization kwe kutunda amakolera agabadde ga managing ba government obaga government ne gaza mikono jo bwana nnyinyi akira babulunyi era yo nesigala kimu kubeeranga katifa abavubuka tuchaswa kuno nyamu mulimo tuli abulunyi wetu akulira walinga we bintu ebimanaging wa government ngabola ba coffee marketing board UCTU Omanyinti na wali nga mafuta nga tuga mantishero. Njijita mawa kushero na ingo lawechi gawishi wo Caltex. Ebebyo nabi ali bitongole bya government bya creating ila ngomo vubu kwa opportunity yokola chi. Hiyo kubange yokola. Nye nakati ula yoruno. Bwe yamala okutunda ebintu ebyo. Ate che unisanti ya biguza abataliba na Uganda. Kati yamala okufuna sente. Baziza wa? Wow. Atene chokula haba kuwado omulimu bakuwobu sente butono nyo nola banga ate bale tamunnayo bamuwa sente nyingi gwe sente zo solo okuba tugeze zo okolera emyaka esatu yebazimu omwezi gutya ekino kino kyongera ku bulya lyemirimu lya muna Uganda okitegeera bulungi ngenda ku example nti okimanyi bulungi nti ensinga Uganda oba ensi yonna erirayinga bakabuni ya Uganda eri ku agriculture ne government ekiki kyekoze okulabanga eyamba ebyobulimi kubanga nasomako ku Leti Gaddafi Leti Gaddafi omuntu yagalanga okulima ng'osomya agriculture ng'ogenda ne bakweta kale abwerede ne bakuwa machinery ne bakuwa buli kimu n'ogenda n'okola ki kakati ezo zonna zonna avenues olw'okuba gavumenti yaziziba naffe ne tugamba nedda tusigaza omukisogo abasajja bagamba ekisooka akalulu ka sente kubanga n'omukisa gwemusigaza onogenda ng'olina sente oisegera akalulu akasusu ka sente kya bulungi Nye akalulu katuga nti ka sente bebasaba sente tuli baana bato abakava ku university abalala twadu graduating nga naye kyonna kye twekoledde kubanga tusiise chapati tuvuze boda n'ebirala ne tugaa kati saawa zino abaavu bwogenda okubalamu population ya Uganda abaavu fe tukola ki fe tusinga obungi okyala bulungi kiba kitegeeza nti tulina okcreatinga opportunity akalulu kano kabeere nga si ka sente naye nga tukawa baana baffe abo be twaweerera okiwulira bulungi be twaweerera nga tebafunye emirimu esuubiri baweddemu ate ne badde tubale tusuubira nti bajja creatingawo enkyukakyuka naye balemi kati basigaza opportunity emu ngaho nalebe nsologo yagamba tugende naffe tubeesimbeko ate ne bazadde baffe batubeereremu bakojja basenga na buli muntu yenna gwena waba si mutabani we yeesimbyewo Yimiro gambe singa abadde mwana wange ono nga yeesimbyewo salimu wadde kalu totunulira byabo gagga bya totunulira kina kigwe tunulira kimuntu ayina ekisokero ekisanyizo ekisokerwako okumukiriza okubanga yeesimba mu kifo kyonna ekyebyobufuzi kyabafunye muki interest yengeri okaje tugenda okujjawo gap wakati w'omwavu n'omuki kubanga njagala okutegeeza nga nkumalirayo kano mu Uganda tulina gap nene wakati w'omwavu ate buli kanako yongera kugejja Era bwe twalinga tusoma waliwo akantu ke batugambanga nti Ugandans or Africans we are poor because we are poor. Tuli baavu lwa nsonga kubanga tuli baki. Kiswaya zino omusajja ne wakuletera Range Rover. Naganja agala kakadde kamu. Kamu nga gwosobola kugenda enkya n'ogitundula obukadde 10. Ate olina ssente n'ogigula. Tosobola gikola ki? Kakati kye kino ekiri mu politics ne wabankuwadde nti waliwo avenue ng'omwana oyo agenda okufuuka politician w'amaanyi ng'era ajja kuba ne ne kugana obusobozi obuchenjinga ebimu ku ebyo binyigiriza bannansi tasobola kufuna opportunity kwa buli muntu akimanyi nti bw'obanga tolina milioni 10,000 n'okudaagulu tosobola kufuna ki politics era still zote lyabavubuka tewali kidala kakati saawa zino sigenda kuogera nga atali musajja muivu so aganti it's the only last resort tulina avenues nyingi tusobola okuyitamu okukyusa obulamu
Ne kati sawa zino omuvubuka ye no mugezi okitegera bulungi nga tayina capital resort ye ina ku resort nga kuche ku politics because politics ya si kuleta capital I guess politics anti tugamba ngambi tugenda bala polling station yezo soka kakati kankojire mulungi nyonga tugamba politics ya singo kwetaga capital nzile ku kibuzo luche wa ngamba anti omuntu etaga milioni oba tugeze bitano babala runana akunyigiriza tunyigiriza kati nange nzi jantani ko kubalira muganda wange nkugamba bwenti enti naku example ne nkugamba anti olokuwa fetch tulina sena damu ghetto pabatero tambula ko kimanyi nti kololo ne muyenga ne chanja nani byefana nabyoka era fa babereyo bogena mutano no gamba banno bedawa anti mbera kawempe bagambo yomubbi oba bwaisa kitegera kakati politics ono wawe nkulagira nti teta ganyose watu inza bicho sato tiyo kubanti sente zero reducinga nafa wavu tusawolo kwa tuparticipatinga inti omusaja gana kuganti ya teka mkalo milioni bitano zenso kenkubuze ndaga impact ya milioni bitano uchiwa bulungi kakati nze impact ya milioni bitano mbanja galo ngambe tiwena spending ya milioni bitano nagenda wali nti ye nenzi mbake dualilo uchitegira bulungi ilo nini teka wali ebali benalinsa wabantu wakalulu nemala nengenda nengula ke bitanda bya byejindi okigera bulungi nemala nengula ke mabye kanse ejindi andani koko ya totoya milioni yemeka negwe bongamba nti wakwata milioni bitano no pangise bidongo nenga nanyi wabyo abera ntebe kubanga ye mugagga asoli ntebe mu kigagga nyo lokwa ye mugezi ya manya nti awali business opportunity wa eh ti kawempe south bwenteka ye bwengule bidongo byange nembi wo mvubuka mu nageta aliyo nayi aba byagala binkolera sent okakana ngo mwade milioni bibiri bigenze entebe mu constituency azeza milioni 3 throughout the campaign akati ndiyo bedi yo wano oina ko gun polling station imeka polling station zange zi 17 10 10 na musamu eh campaign zitera kuba za miezi mukaga miezi 3 kale miezi 3 Zidiye za omugundu ziba zigudwa officially. Tubale enaku kyenda. Yes sir. Kuchiri? Enaku kyenda bulina ko no pangisa ake bidongo. Yes sir. Okuja ko masisi mu ile. Bale mitwala 5. Time muze enaku kyenda. Kandi kakati nze sibala bwentyo. Lwaki? Nti nze omuntu yenna gwe tuba tutandika business nakuga tukosa available resources. Kitegera bulungi. Musajja kwade kuloza. Boba otandika business iyo nayo na. Tolinda kinene nnyo. Kati ne politics wetu kakati nze bwetuba tutandika okugamba nti naffe tujje tutandika okukyusa bannakawempe kitegera bulungi kati be ekibiina kye tulwaninga twasooka kirugestalingirawo nebye tulinamu tetwabigulirawo kakati ne polling station nze nsooka ne mmanya obunafu bwange kitegera obunafu bwange nga buli mu finance okiwulira yes obunafu bwange yes buli mu finance okiwulira bwebeera mu finance nkola ntya nenga nenkunganya abavubuka bannange bwetuli mu kintu kyekimu bwetubadde mu bwavu ebbanga eddene naye ngaate bali abanene babeera mu bifo emyaka abiri tebaagala bivaamu ne bakozinga eri gapu ennene wakati w'omwavu n'omugagga ne mmanya nti polling station 10-17 neetaaga abavubuka 10-17 okiwa bulungi kulunaku olw'okulonda ate bonna nsobola obbafuna nga babwerere kubanga nkoze nnyo voluntary work nange nga bampita mirimu gy'enjawulo netugenda netulonda ebisaaniiko netukolaki anti nkulaga nze anti kati nze nkutte bavubuka mikwano gyange yes nkutte bavubuka mikwano gyange kubanga mbayina okiwulira mbakuŋŋanyiza abavubuka 10-17 okiwulira bulungi ne mbaga abaganda bange omulimu gwe natandika mbadde nga mundabanto oba wano n'ebintu by'ebikonde ne ngulya ntu bugiravuzi bwange era be mulabako ebyange biri ku ground byeyogerera ate bijalabika kitegeera nange eriyo ke kaseera mu nzirizeeyo okiwulira bulungi nti kikyoyagala nti ke kaseera katugenda kukuuma kalulu si kuuma kalulu ke kaseera tugende tunoonya akalulu kitegeera nga bwetulaga bazadde baffe nti banne naffe tubisobola naye ffe obugagga bwaffe buli wano twekuŋŋanyiza tumaze okufuna ttiimu egenda okukuuma kaki akalulu olaba nti kati sina bakwata mu nsawo yange bwetutuuka ku bidongo ne bwe nkubadde nga sirina bidongo tewali garanti egamba nti bwe mba sirina bidongo sobola kuwangula akalulu tetulina garanti tulimu kansa mmeme naye njagala okutegeeza nti n'abantu abalina obudde yes n'abantu olumu abalina obudde obugenda kulalezaffe olumu tebabukola kikoba nga banyiivu kati banyiiza edda kati nze nkugamba olw'okuba mmanyi obunafu bwange buli mu finance ngenda kwata ekkubo do to do okitegeera omuntu munyonyole mugere muganda nkubuulire ekiriwo wawerera omwana wo okiwulira bulungi
sawa zino simu anawe yesimbye wo na yegwe njaga luntu aye mukifana nicho mwana oyo bo mulabanga na oli muzadde mwavu ngo ino rumwe mumosulanganze nange mwenakulira ochitegera bulungi nga nawe omwana oyo bakakumukeeka ochitegera nowe basaka abana basatu nga omwatu nula chenguru mwatuna chemanga nebebike suke mu ochulira wane atenga wewe nyebalulwanira kati enkuba wewe tonyo lidalwezinga mu wati ochulira bulungi ebalumusikako teka wembere eyo gambo muvubuko ono dala singa mba munoze na itamu chifana nchi chageno creating la familia yangi chitegeza nti next time mwana obwa ne uliya nange chene ulide ajaga matata kekasera nange nkola chi nange ngenda nti ani nti honare monsubu gama wali atugamba we only use these resources available. Which we have available. Readily available kakati ochulira tuina proportional representation alamu jivakavirida watekede inaba ntumamekamu kawempe south abantu azintoto abali ku buli polling station just population ngatu kama nasa na municipality ina abantu emitwala atano katuli na buzibu webuti tusobola okwane population ne population yanga teronda okiwulira okimanya ntina we nyinyi wangato walonda jozi kakati tutunulya abantu bali registered mu kusokera dala njatu gende wano sorry ndabye ko ngampuga gamba amalizo okubaga etwani kuche amendment tayagaleje Mubyaga lo kuleta. Mulimu kubante kitundu kikikiro kusinzira wechenkana proportional representation. Nti. Akachoka bikunda kawale kagamenti emitwala abiri ejaba. Kinachi kirango mbaka wa parliament. Nti tubale nti mukambe south mulimu emitwalo jabantu katugambe. Nkaga. Kitegeza tutagama wabaka wamenda. Basatu. Tuve ku bino ebyabu siro east. Ngeina abantu emitwalo chinana ngachikirwa segona yokka. Atenga mitoma. Inaba kabana nge inaba mpimtwalo 19 atenga bali abeli wala bamusinga nokufuna sente facilitation bamusinga kufuna facilitation naye atenga wachiso yesingo kuvamu musoro atakufandinge wa eliye walala mitoma kirenzika nyo proposal representation nte kitundu kikirwe nga wechenkana nga tugenda mukana akalulu akajja kubanga abatundu zimenso nga bagamba nti singa kutwala nabo proposal representation kitundu kijja kuba kikirwe nga wechenkana ate kijja kukomuko kijja na kufuna mu byobugagga byakyo nti tewali nsonga lwakyo mukalamu jja ave kalamu jja najja ku nguudo z'e Kampala nga bonna kwavaayo kiro 25 za golodi nga buli kiro ya milioni 38 yakati kino omanyinze I speak my mind nze ndi humanitarian work nze gw'olaba wano ndi musajja wa central ndi muganda bwawo naye ate munnange njagala nnyo okugenda e kalamu jja eyo ntwaleyo ku mifaliso gyange beebikkeko kakati nze sikiriziganya na muntu bambi kale kubanga kakirabayo bwe tubanga tuli abagagga 10 e Kampala wano naye nga tusobola okufisa wake tutwalire omukalamojja tewali nsonga nange lwaki simutwalirako nenaafuna kone nakyusa obulamu nga nange bwe mbulwanire obukyusa kitegeera therefo ne wankubadde eri wavaayo omusolo mutono ne bwe guba wano wewali omungi kubanga esooka ddala waliwo abatusooka ku kiri ekyo kitundu kikikirirwe nga wekyenkana ekitundu kiba kirina abantu abo kikirwe okusinzira wekyenkana kati ne facilitation eranga bachiwa okusinzira kwebye bivayo ati kati challenge yino ti nze ngom saje yali asoma development gabo enkogambi government yandi badde rwana nyo first of all okutekayo ebintu ebisikiriza abantu bana abaconcentrate zenyo mu Kampala kusobola ogenda eri no tutunulira ebichi pull factors ezibaleta mu Kampala tuzize karamoja neri ewalala chegera mu aha ochitegera katiko kwambu waliwo factor ye bapulinga wano atenga twagala Uganda ekulakulane ochimanyo wano nti twenyigiriza nyo wano twenyigira kati sawa zino muntu okujana nofuna poloti 5 ku 10 si kintu kiki si changu nenga tewo unya bantu balina bombo waba ine takalichi kachino okusoka okulanira bwe naga manchi kirenga bwe chenka na kitegeza nja kubanzi jewo eyo pull factor ereto omuntu okubanga naye ina interest ekikirira ekitundu kiriwa system guyagala sikale ungewe system yandi sigadde oneza chenali gambye tunonye pull factors ezo tutandiko ze extending okugeza nentiroge na up country eyo ne wifi yo up country filters wakwira offline mbele offline dakika 3 nimpuli yanga ndwadde kati naye wifi yeyo obana zino GSM connection zozo ziba sumbo okonekta ku internet atenga government ebisobola ku extendinga fiber ezo infrastructure kugane gondeza ku mtu wa transmission yagala okuteeka yo business eyo ne mugondeza munaso okubanga atwaira abantu service ezo kati nze nsigalanga sikiriziganya na ganti ekitundu kikiriwe nga bakikola che kugenze wakatumba oye yes sebo kijwa cha trend kakati katumba oye ne katumba oye ndo uzayo mukuba ku
Kati abantu alamu tugenda yone batugamba gundi ogude dalu batumana katumba oye gundi ogude dalu chechi kusabiso ba MP chechi wachi tugenda kuba kansala kakachi katumba ama oyo katumba oye echintu chia kola temuroza nti tewali wobana ba advisor yebali bamuganti jangu kuba kansala kwa jangu kuba MP na ya abantu nga tebana bakugamba katumba oye nti no obali kukujoking eh basoke bategere basoke bebuze nti gwe wali ogeze zako no stretching omukono okureaching echintu echili miles away eh from your expectations ostegera bulungi wale okigeze zako ateye bantu beba mwa batutuma katumba oye bebaja ne bagamba gayi no twamulabo oyo ngomazo chikola chi okiguza kalenze ekikwaragane katumba oye kati natandise nyom okugetinga into love with him why katumba luli ya soka na surprising abantu ya raising a million ya bili nga yakajamo nga yakamala university na sacrificing ostegera bulungi echokubiri oya sacrificing ila buli omunna yegala ya chimanyi tasuba afuna ntebe yolo ansonga ati ajirimu acha ajagala nyo ye namba emu ye namba 2 paka ye namba 9 mu mwenda kati gwa ajagala wo kubiri oyinopo chance eta emu echo chimu kakachi nenda banga agamanyi ga yakosa ne sacrifice yakwa nokufuna emikono obo bwali buvumu ngomuvubuka kitegera echokubiri natunulide katumba nga a registering ze chibina eh chinde chenze na chido oza koda nenchiguza bavubu kaba nange ochitegeera niba anzala wabuli omuti yabifa ko ya zeri bali be ochitegeera aye katumba bonala benga achikoze nenga nayo nono gayi kati tubira banga abakola ki era nze njagala okutegeza sawa zino nga pitano komwe mukwe mwesi media kuganti nzi bola banga nange je nenga nenga kuganti ndi wakatumba oyete wewunya olweso nga sinala yo political party enamu interest kumpa kadi kubanga bona baganti oyo mwavu taina following taina chi Oshitegedde bulungi. Oshitegedde bulungi naye nga lwaki bo baamala kikuba. Ekyokubiri political party tezikkiririza mu kugamba mufa omanyi fa abaffe tusinze okukusitula ebibiina ebyo. Oshitegedde bulungi. So njagala nsabe banna MS Media omukisa wano. Mbagambe nti ebibiina bingi wano bye muwadde omukisa. Okiwulira. Ekisooka president waffe wa Nuupu Kyagulanyi. Mwamu opportunity nene bwe yali mwavu ne mumuuliriza music we ne mumukkiriza musitudde abantu nga kamilioni musitudde abantu nga gravity basahabani babo naba badde bavudde mu kidonga tawada nolwa tano kitege ate faba single bala baba ordinary person era bakugamba ntya oyo gravity abawulize nyumba enyimba ze by youth spice diana by youth ne sente bazijamu gamba nti bavu kati abaffe fetu single obungi mukatonako mwe tu supporting abanaffe ne bagaggawala nnyo era nebaza nyo spice diana okuba nti atolation china nadiza kubaki kubantu yanja mpito wano naye mugambe tinaye muno yanjagala mutaka ku timu yange yaba humanitarian atenga twagala bwache bwa MP naye chemba dempisa okula okugamba nti njagala ambasabe bana Uganda abatulaba ne mukambe south bawadde ebibi no mukisanga NRM bwe baji simange ina basajja abiri mu musanvu ne bajikiririza mu nega ne bajiyamba ne wangu lutalo okiwa bulungi then ne bamalo mukisa ne bagukwasa basuka ne bakwasa ku DPs UPs zani ezo eh nenze tandikide bichegera mu NRM kakati bama bazo kuja ku NRM na bahane bagukwasa FDC nayo ne tubira bendera nyonyo nayo ne kola ko chekoze chi bwa mazo omukisa okuja ku FDC okiba bulungi ne bagamba nti akati ne nupu ne tujikutte mu kubendera kole chi abo bonanga bo mba wadde chance na fesawa zino kikaseera mtu wo chance kubanga nabo baweddeko okitegeera fe tuli nanso bize twakoze banange tuli okitegeera tuli nanso bize twakoze nafe mtu kirize ko tukoleko ku nsobi nga bali bazikoze otherwise tuli zokola bulungi nokola chi nokusinga bonete mudi nanso bize kikaseera gambanga mba anoyo bo yatukola chi mtu embracing kuba nabo mba waddo omukisa bali bakoze mistakes zaabwe ate ekyo kubiri nti bafuna abantu oleda ate era oleda bali bagagga wadde nga bafuna da ate eranga be balina senta basobola ogula kadi lafa abavubuka kadi tebazikola ki kati saawa zino naffe tuvuddeyo n'amaanyi tugamba nti nedda abaffe tusinga obungi era naffe twagala mutu empowering naffe tugende tufuneko obuwanguzi akasabo kano ndowooza tunakomawo okwogera tujja kusinzira ku technology akatabo kano okalaba okakute bulungi sebo kawandiikibwa engineer James LB Kaweesa sawa zina abesinga mu US naye nga yali musajja mugezi nnyo nga wa amaanyi layo mukubasajja at least abatukwataka abatu inspiringa mu bintu bye tukola
ebisinga obungi okakute bulungi sebo okyakagala aha kati bwetunakomawo tugenda kwogera ku technology omusajja mbadde muli angayogera transmission kakati waliwo akantu kemba njagala okuclosingisa luli nayogera waliwo ekintu kyenayogera njagala okuclosinga nakyo ti ebintu biri biri tulina abavubuka wano Uganda webamaze okubala population census ewedde twabaze abantu miliyoni ana mu mwenda almost miliyoni ataano okitegeera naye ate ekikwewuunyisa nti abavubuka be basingamu obuki ate be basinga obutaba na mirimu kati okusobola okuzibikira gaapu ya wakati w'omugaga n'omwavu tulina kukkiriza baana baffe bano abaavu tuleme kubanyooma tubawe omukisa nabo tubateeka mu bifo ebinene kubanga obwongo bwe buba bukyasaza nnyo abavubuka okimanyi bulungi kitegeera bulungi essebo n'ekirala kino ekintu nja kumaliriza n'akantu kano akabaganda bange aba boda boda nali nkikunyumizaako luli nti boda boda industry yaffe industry yaffe wano eya Kampala eya boda employinga abantu emitwalo ebiri n'ekitundu kya bulungi naye ng'ate ebeezaawo abantu emitwalo so emitwalo abiri mu etaano employinga abavubuka emitwalo abiri mu etaano naye ate bebeezaawo okulabirira n'okulisa okusurvivinga bali emitwalo ataano okiwulira kakati n'abaana balabirira naye kakati challenge yino eriwo ku mwana wa boda n'emirimu okitegeera ku youth n'emirimu nti industry eno eyasazeewo abaana baffe abadiguli bagende bagikoleremu balina challenge ya pamiti nakuga nti bo bagamba nti pamiti basobola kusasula emitwalo kumi epiki ya sisi kikumi lwaki esasula ne sisi lukumu bitaano sente zezimu n'enyingiza yaabwe ngaki nakumanyiramu lumu nenkuga nti test fee bakisasula emitwalo ebiri mu kasanvu nogera n'osasula emitwalo mukaaga bagitalanaze pamiti okiwa n'omwana nasasula emitwalo abiri mu gumu n'ekitundu so bw'ogenda okuzigattagatta museerezi obwo tuba tuyingidde emitwalo nga asatu okiwa bulungi kakati bo argumenti yaabwe yiino so nabaga ngenda tujja bakolera ekiwandiko kasitama munsinikidde mu paalamenti ekiwandiko kino ngenda kikola ntya nga nkitwala mu paalamenti njagala ndage gavumenti nti abaana bano nga tumaze okubala bwe twabaze emitwalo gina abiri mu etaano nga mazima abalina pamiti ku mitwalo abiri mu etaano abalina pamiti mu Uganda yonna tuyinza okujjako omutwalo ogwo abalina pamiti kubanga yabbeeyi mitwalo ati bwekwata emitwalo gino asatu mu gyebaspendingamu gyebaspendinga ku pamiti egigenda mu gavumenti kwata emitwalo mukaaga obale abiri mu gumu egyo giba abiri mu musanvu n'ekitundu okitegeera bulungi abiri mu musanvu n'ekitundu bw'oteekako rafula emitwalo asatu tayimuzi ababodo omutwalo gumu okitegeera bulungi gwatulaba eyo bwozigatta ofunemu ansa naye ate bwetunabanga tukutte emitwalo gino kumikumi okiwa bulungi netutayimuzingamu ababoda bano emitwalo abiri mu etaano nga kubanga bajjako abasobola osasula zino sente emitwalo ki ekumi nalabye nga gavumenti eba efunamu revenue mungi nnyo okitegeera ebirala bingi ate ebirala bingi ebigenda okugenda mu kiwandiiko ekyokubiri nti tempamiti okubeera ebbeeyi ereese obwavu kubanga abaana affe bakwata nnyo obusente obutono bwe bafunyeemu ne babubatwalako abasirikale ate n'ekirala kibaleetedde obutasasulwa third party ya mitwalo etaano naye omwana ono bw'anaaba aguza epamiti eno ya mitwalo kumi kitegeeza gino emitwalo abiri mu etaano bwebanaaba bagula third party ya mitwalo etaano kwate bajja kukkiriza bakwata owa traffic amulyeko omusirikale amulyeko emitwalo etaano ng'ate epamiti ya kumi naye ajja kwongera okubanga hasula ka third party kuba third party ka mitwalo emeka etaano kati njawo kukwata emitwalo gino etaano tayimuuza emitwalo gy'abaana abiri mu etaano abavuga ki naye kati zonna zonna emitwalo etaano gavumenti egifula kuba mwana gane bwensasula third party bajja kunkola kuba sinaki sina ekyo kyekiwandiiko kyenjawo okuteekamu ezo ya baboda bonna bonna nga bamaze okunsindika mu paalamenti zengende wali tukikubewo twage gavumenti obuzi bw'abaana bwe balimu nakiki kyebayinza ogibenefitinga nga babasalidde ku sente tuyanza nnyo tuyanza ekitabaki oza bakiyita how to become dynamic and fantastic entrepreneur using the power of imagination kati bwetunakomawo watusuubiza okwogera ku tekinologi tulabe manyi ebintu ebimu fe tulaba birabi netubitya musajja n'alinywa ku mutingo ogwo musajja n'ayingira n'alinnya emirongooti egyo era n'ebimu ku byewayiga mu kitabo kino ayo kitabo era bulwembanga mpeddemu amaanyi nalina edda abalolomodo bange naye era yali omu ku bo munna era yali ezekisense Bobi Wine naye ate kakati saawa zino naye ngena tandika lolomodo bwange omulala kuba kati tasobola kumpa kaadi yakikuba n'amala n'agenda buli omwagamba bw'otavuma muntu Bobi Wine takuwa kaadi ate munaeze sobola kuvuma bantu
Kati zinja kala wabanga ndaba mu potential nchime wanangai jangu wekadi kubanga nkula vyokorachi. Nenze kati olo modo wangiche chitabo chinobu ndaba nzigwe demu amanyi. Banasaji abakulukulu abatusinga kwa wandika stories abe muno voju wandika mu ngeri jebagwanga wibastuka nudamu no rising adeno mara no chikorachi. Kati natadeoche chitabo change wenjira nga soma muko nga wae kanso memu nzile mu amache amanyi. Kati wanao sisi wakumera nga oturaba yonabi okula. Tetusa banga tu gazi wukusinga kwa wano. Tujia kuogela kuteknoloji. Office eno, opportunity ndaya jie inaba na bana bansoma bankola information technology ku university, ku institution, inebugwa mkoweli. They are free okole lao internship. Atene baba kubwa supervision. Kuweli. Bansoma masanyalaze. Bode litu wajikulaga koko. Ne tujja koma nga tujji tugenda kujiruka nayo bulungi practical ngabo just tulaga imtwalo ngana kugula condit sezo eh. So soko tukubira ne karanga awo na bazira kisaba tulaba ku mikutu ja feji no asoro tusula ya kantu tongere kwa fetu libavubuka abaya ne nja ulondi twa tweta gaba muzira kisakati ngabo laba space diana sero kweva mu naga nagina mu comment naza na sura ya mitwala ana ne ndabye abantu banje mu comment store amugende yo nofu wo muntu rede of course kusima muntu akose si kibi ne nafe muntu yambe kwa ne mfuwa mkomendi stowa yesi wa geto. Nibu lao mtu nga nachagata komu, demu tuchahide komu, na pewe tulibu, demu otuwe, kwa tuetaga devices nyingi, tuetaga switches, routers, bintu bienja urubinji, CCTV cameras, bintu webi sikola bionu, umana wajia wano, access controls ezo. Tuberengu umana wajia wano, kona internship ya werele, tugenda ne tumujawo, wagenda okufulumira wane miezi mukaga. Kaso ugena ne yekorela kasente kakata unu tunatena ya vawa. Tuanza nyoto yanzi, kono bado sinzi lukubela nga oturaba. Mazo M16 msaje we mkuu wa ruga frosebo oyovuka furu ya ngamba tete njaga lukola nti kumuta kati ayagala kuduka inaje agenda okuyimba tetusa kubanga tugaziwo kusinga ko wano akume